Oluvanyuma lw'okwanguluwa pulezidenti mu kibiina ekitwala omuzannyo gw'okubaka, Sarah Babirye kityo wakutalaaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okulaba engeri gy'anaakulaakulanyamu omuzannyo guno ng'aviira ddala wansi ku mirandira. Eyalibadde nga backbone y'omuzannyo gwa netball kwe kutwala netball ku grassroots. Toyinza kwogera ku netball nga abamuzannya bali mu masomero g'e Kampala ne mu kilabu z'e Kampala. Nawulira ennaku bwe nagendera ng'o. Acholi Northern Uganda yonna nga pulezidenti waffe avuddeko gy'abadde naye ng'abawala baayo ate basamba mupiira ogw'abasajja nga teri netball. Oli pulezidenti wa netball ate gwe gy'ova neebanga omupiira ogusinga okuba netutumu ate gw'abasajja. Kwegamba kusoomoozebwa kw'amaanyi. Ndowooza nti twetaaga okukola ne ba sports officer kubanga be bakastodiani b'emizannyo gyonna mu madisitulikiti. Tulabike nga tuyamba omuzannyo guno abantu okubaayo baguzannye, ekyokubiri bagwagale era baguwagire. Twabadde ne ba delegates nga tutambuleyo nga tusaba obululu ne mbasaba nti wabee wansomera ku squad ya She Cranes namba 7 mu nsi yonna, namba 3 mu Africa nga teri agimanyi. Kabonero n'akalaga nti omuzannyo guno tegugobererwa nnyo, tegutundiddwa bulungi. Twetaaga okugumaketinga, twetaaga okugubaagazisa, twetaaga okugujjajjatta. Erufa abakyala ffe tusinga akajanja. Akajanja kaffe konna tuwagala tukateeke mu muzannyo guno. Ye Brigade ya Flavia Byekwaso agenda okumyuka Babirye asuubiza okukola enkyukakyuka mu muzannyo guno. Enkyukakyuka ey'omugundu kubanga ekikoledde olwaleero kiraga nti waliwo ennyonta ey'okuleeta enkyukakyuka ate erabika. Si enkyukakyuka ey'ebigambo, si enkyukakyuka ey'okukyusa nti abantu abamu bagenze abalala bayingidde, naye enkyukakyuka mu bantu, enkyukakyuka mu nkola, enkyukakyuka mu muzannyo, era balabika beetaaga nti omuzannyo guno gutekugenda ku level ejjako. Era ndowooza ekyo kye mbasuubiza. Byekwaso era asuubizza nti baakufuba okulaba nti neti baweebwa ssente ezisaana okusinziira ku ngeri gye bakolamu ku mutendera gw'ensi yonna. Jo nabadde nnyina wendi vice president owa FUFA, ekyewuunyisa n'agamba nti mu rankings mu nsi football ali mu position ya 8, they are ranked 80th mu nsi yonna, naye netball naye bafuna sente bilioni kumpi 4 n'okusoba. Naye netball a ranking a 7th in the whole world efuna only 2 billion shillings. So ekyo kyekira kyetwagala okulwanako, okulaba nga netball afuna ekifo ekituufu. Being ranked 7th in the whole world naye nga talina kyafuna. The other game ranked 80th naye nga yefuna. Ekyo kyekifaananyi kira kyetwagala okujyawo. Twagala nti ne netball aweebwe obuzito bwe yeetaaga, ne netball afiibweko, netball aweebwe ssente, era tugenda kulwana weezizingirire okulaba nga kino tukituukiriza. Mu bifo ebirala, Richard Muhumuza awangudde ekya Vice President Technical, Amina Mande nawangula eky'omuwandiisi, Harriet Apoloti nawangula eky'omumyuka w'omuwandiisi, Aida Nambusi ye muwanika, Sengabi Yahaya ye wamawulire. Ekisanja kya Babirye kyakumala emyaka 4 era gwadidde mu bigere abadde Suzan Aneke afuze okumala ebisanja 3. Regina Naluja, NTV Kusawemu.